Webuzibidde nga Barista Timo amaze okubanga adduka mu ggwanga lya Uganda okuyingira ekibuga ekya Dubai. Tujjukire nti no Barista Timo ono ye muvubuka eyavaayo n'abeera nga alabisa abantu bonna abakola ku kisaawe ky'entebe eteekako obulyanzaamaanya n'obukumpanya n'emize gyonna egikolebwa ku kisaawe kino eky'entebe. Story eyo yagenda viral whereby nti buli nsi yonna yategeera ku biki ebigenda maaso ku kisaawe kyaffe eky'entebe. Barista Timo abadde yakabanga addayo mu ggwanga erya Uganda okulabako ku bazadde be abantu beteekako naye ng'omuntu okuwummula mu wabula olw'ekikangabwa ekyamuguddeko nti omuntu abadde mukwano gwe gw'abadde ayaayaana okusisinkana munnange yabadde nga atugumbulwa olunaku olw'ejjo njogera ku ssaawa zino omugenzi Isma Olexus gwe tubadde tumanyi nga jjajja Ichuli. Barista Timo ebintu ebyo bwe byamuguddeko musajja wattu n'abeera nga adduka mu hotel mwe yabadde asula anti olw'enti eyamuguddeko era ng'agamba nti nno alabika yeye yabadde next target kubanga yabadde abulayo ddakiika buddakiika okubanga asisinkana ne Sawas neno omugenzi. Barista Timo akatambi ke tukaleese waneeno kanzikiza mugenda kutusonyiwa naye nga ekyokkola tewali tugenda genda nako kubanga bwekato bwe kayimiridde. Tuwulire ebigambo ebiri mu katambi a video oyinza okutagiraba kubanga yagikutte mu nzikiza ate nga ali ku piki atambula. Tugenda kubanga tugendako mu katambi kaneeno kubanga akatambi kakoleddwa ye kennyininnyini ng'omuntu. Wabula ng'ate kijjukire bw'oba osubscribe nze nakyo kigenda kutuyambako subscribinga ku YouTube channel yaffe n'okukwata ku notification bell nti buli video yonna yonna ekitugenda okubanga tuteeka ku guno omukutu egenda kutuukako my brother my sister ate nammwe abawachinga videos neeno mwebale nnyo mukola ekintu kirungi nnyo wabula ate temukoma kuziraba. Zilaikinge atera okomentinge tumanye kicholowoza oba osobola tuwabula tuwabule wowe ina information endala gyoyagala okubanga otugamba okugatta ku ekyo kyetwogedde nakyo tujja kubanga tukisinkana mu comment section. Wabula ate katubeere nga tugendako mu katambi akogerebwako atera male nkomewo. Wali obaddeko awo n'okirowooza nti bantu bannaffe betwaleke Uganda netujja tupakase tubasindikira ssente bazituterekere abamu babeeko ye batukolera ssente zaffe ne bazibyazaamaanya ne bazikozesa bye baagala okutusasula batuloga abamu batupangira enkwe z'okututta batumalirize naye ng'abasinga bakozesa basawo obeera Saudi Arabia obeera Dubai obeera Europe ng'osindika ssente ozisindikira omuntu abeeko kyakolera ssente ezo zonna naazirya naazidibaga kati bw'awulira nti ogenda kkomawo n'alyoka kupangira omupango ogugenda okukomekereza obulamu bwo koza aba akimanyi talina kyagenda kunnyonnyola. Abaana bangi batambula ne badde e Kampala omwana n'agwa eddalu abaana bangi batambula olubutuuka ku kisaawe ky'entebe omwana naffe ebintu ebitategeerekeka ne tutandika okwekwasa nti abawalabu baabaloga omuwalabu akuloga akwagaza ki gw'atavuganya naye gw'atali nti oli kompetita we ne mukwekwasa abawalabu nti ye bayajjiramu obutwa mu mubiri yajja bamuweredde buwalabu abaana ne batuuka e Kampala ne bagwa eddalu lwa nsonga abantu be beesiga ne babakwasa ezaabwe baazirya obubenje obuli ku entebe road abantu abafiira mu za accident zitatadde 95 ku 10 babeera abantu nga bava Bulaaya kukola oli n'akusiraanye n'akugamba tisiti kwofiire mu kabenje oleme kutuuka kozi talina kye yakukolera talina kye yakutegekera njagala okkuma bukanda eno jukumira emyoyo gyonna egy'abantu bonna abafudde olw'efitina olw'emitima emibi abannayuganda gye balina abafirika gye mulina abaddugavu mwe enesite tugenda kugikungula munnaakola azuukuka mu kiro tetwebaka tukola nnyo tetuwummula emmere tulya nkuze enkoko ze tulya zikulira munnaku bbiri lifuluma jji enkeera ne libuukabuuka oluddako nga liri mu ssowaani nga nkoko nnamba tusula bubi tulya bubi tetuwummula
Nitumalo paka sasendeza afemumani. Baduba ala. Aganda wanoji. Ndikubode sawe. Mbakuduka mohote. Mwebo mwema densu. Ndikubuduka. Mukama nyambe. Ino video nja kujitanga ntuse Dubai. Ndagala kuribukinga tiketi yangu gwanga bifuru mu lwalero. Amazima gali nti mbadde ngenda kulaba ituzi. N'omusajja wangono wa boda ali mukufu yennyini yabadde anvuga nga ntwala. Naye nga w'omanyi ebinnya by'okusala amaroodi. Tetusobodde kutuuka ku budde. Kituli n'ankubira suna ng'aba balista. Lwaki sikulabye enkya ne mugamba ndinda amuntuuse. N'engamba nedda. Ndi ku bwangu waliwo abankubidde essimu. N'akwate kubo n'afuluma. Kati ne mugamba manyi engeri etina obadde etuuse katuukire ddala emulungu. Netuuka emulungu abalala b'essikasi zange olwaleero muzirabye. Nkoze vidiyo. Ngabagamba ntino ngabagamba ntino nguze ekyennyanja nezijanga nkirira ku boda owulira bulungi so nvudde mulungu nga nzijandi ekyennyanja nga nzijandi ekyennyanja ekyuli ne mukubira sine mugamba jajja kati tukoze tulabagane nangamba tulabagane nkya kupate ya nimurodi era nangamba asange kajjansize siite eyo mu binyanja tujayita wa ku express highway Muganda wange ze ngatuuka waka nankubira mikwano gyange nambaga mugende twesanga wali kabala tugende tumeme owulira bulungi era mbadde tuli wali kabala ndi mukunywamu bululoke nankubira nangamba timo oliruda oli sefu koze ndi sefu nangamba ekyuli omulabe ne mugamba nedda simulabye nangamba kanzire mukubire owulira bulungi olugize mbadde ndyawo alani kuruzi nankubira nangamba timo Oga oliruda wane mugamba ndi wano mukabala ne chaliwa nangamba timo lyoke koze ndi fine nangamba timo ogalaje ichuli bamuse ngudde we chigone simu neva mu ngalo ne mugamba ichuli ke yogera mazima nangamba ichuli bamuse zebi gamba bipende kumwa nangamba usanga ye Bruno lwachi abana kude simu nangamba mazi na musi ya mese jikuwa samu naga Bruno obadde okubya nenga wendi ebyo gana vinyi sikulira na ye ichuli simu na bingena mula bantia Kube ya mauli ya mazo galaba. Zasibade ku social media. Katonda wa Isiraeli. Banange kuanga lila gawa. Kuanga lila gawa. Iva ku hotel. Katesawe no onda vila. Nebu li mutu kutia. Esimu yange ngenda kujijako. Sikenda kujizako. Paka nga mazo tuke Dubai. Yes. Ebyo nabivude wa mvubuka. Our boy. Barista Timo. Munange. Aino kubanga esawa zineno atuse mchibuga echa Dubai obanga echiro cha lero. Aino kubanga alinya okugenda mchibuga echa Dubai jabadako lera. Ebi ntupi ganye, waka wafuse waka, waka wafuse wantisa, waka wafuse wabulabe. Edanga tukubidiza mwena mwena. Abakoze semi kutuja internet, wechiva chisoboka, mchuse mkontentu, wetu kulanga nange wendi, wechiva chisoboka fena. Buliomu anonye content omutufu gwa ino. Kukola. Otherwise content gwe tukola agenda tusa fena fena tugwewo. Wano abantu basiba batulabula mu ngeri omu oba endala olina kugamba kino kyogeddeko n'ekikyamu kino tokyogerako kino tokyogerako ebiseera ebisinga tuba tulowooza nti abantu abo tebaagala twogere. Ebiseera ebimu tuba tulowooza nti abantu abo balimirira amazima tubeere nga tetugajjayo. Ebiseera ebimu abantu abo munnange tuba twala okubanga be bakyamu n'ate munaye baba batulumirirwa ne bagezaako otulaga sayidi erendera nti munnange yadde ekintu ky'oyogerako kituufu naye okireetedde mu bukyamu nti yes ekintu ky'oyogerako kituufu naye tekiyina kuvaayo kireke n'abantu ababikola bakimanyi nti n'ebintu bye babikola era bikyamu kati gwe gwani abapikinga ensobi bye bakoze nga bo babimanyi bikyamu nga tebagala bantu babimanyi gwe obijeyo bimanyi sense so abantu abo bagezaako nnyonyo okutuwoninga era tulabye abantu bangi nnyo abavaayo ne batugamba bannange bwe kiba kisoboka abaana abato naddala abavubuka ebintu by'obufuzi mu biveemu temwogera ku nsonga za bufuzi temwogera ku bintu byonna byonna bikwataganako bintu bya bufuzi obufuzi kazannyo n'okukussa kasobola okukussa tubadde nga tubitwala ng'ebyolusaago until today abamu ku ffe we tutandise okulabuka abalala tubadde twalabuka dda according ku biki ebibadde bigenda mu maaso enzita abantu gye babatamu okufa engeri gye kuli okwangu ennyo biki ebigenda mu maaso
tutuuze nga tubigoberera abamu kuffe ne tukyusa however nga mulimu baganda baffe abatali willing kukyusaamu nga bakyakola obutambi olina awalampa omunene olina awalampa gundi n'awalampa kabaka nadda kabaka n'amuvuma nadda ku gundi n'owamuvuma nga tonnaba ku muvuma weebuuzeemu ozitowa kyenkanaki mu maaso g'oyo omuntu gw'oli mu kuvuma ye ebigenda okuvaamu omuntu wanaatekinga action yono okyagala oba nedda tukijjukire nti nno abantu baneno abanene bayina amaanyi agasobola okukola buli kimu kye baagala tunuulira Ssegirinya Muhammad ne banne babaddemu ne kasente baabasiba ne babasiba emyaka n'emyaka baamala kwerowooza ne bagamba nti bano katubate katunule ku bantu abanene tunuulire bakaweesa bayina nga abantu ababakuuma bakirumira n'abantu abalala bangi nnyo babiriga bangi ababadde ne security ne minisita yennyini eyakafa bonna bonna essaawa zino tebaliiwo ate olwogwe wano we mbasabira baganda bange bwe kiba tusoboka ebintu by'okukola content akwatagana ku ggwanga tubireke Katonda anaayambira eyo tubiveeko ife tukole ebyo ebitusanyusa teekako ebigenda okubanga bisanyusa abantu abalala wabula ebyo ebiruma abantu abalala tubiveeko tetubyenyigamu tetubiteeka mu nnyindo okuseevinga obulamu bwaffe teekako n'obulamu bwabo abantu baffe oba okuseevinga families zaffe zisigale nga zikyali nsanyufu teekako n'okuggyawo ebyo binabina ebigenda okubanga bijja bisubirwa okubanga bitutuusibwako oba okutusoomooza mu bulamu bwaffe tugezeeko ebintu ebyo tubyewale tubirekere ddala tukole ebintu ebirala gwe okansubira evidiyo eno ekutuuseko gwe wenawena ali eyo bwe beekutuuseko kigenda kubeera kirungi commentinga omanye nti ogifunye likinga ate era subscribinga okwate ne kadaako so that tomissinga ene vidiyo yonna yonna nze gye ndi obaweereza yinze Shila Adita see you in my next video.